Katonda. Nebaza mwenna abali wano ne bannayuganda bonna bonna abali eyo. Omwana waffe newankubadde tuli basanyufu enkomyewo manyi baganda baffe bangi nnyo okwetooloola eggwanga babasse. Ono omusajja n'abatujju be basse bannayuganda batalina njagala obeebaza olw'obutapowa, njagala obeebaza olw'obutazikiza. Nange tuliziganye, nange mbadde eyo nali penya naye ng'omutima gundi eyo. Naffe gubaddeyo. Era manye bannaffe bangi bakyaliyo makomera, abalala bakyali malwaliro, naye tetugenda kupowa. Njagala tusanyuke tujaguze nga bwe tulowooza ku bannaffe abafudde, bwe tulowooza ku bannaffe abalwadde, naye ate nga bwe tulowooza ne ku mmwe abaganye okukowa. Tujja kwogerako era eggwanga tubabulire ekiddako. Era kyonna kye tuzaako twali kukola kuzikiriza.
Kyagulanyi Sentamu Robert. Abantu bazze bakakase nti ddala atuuse waka ng'ali safe. Buli omu gyali gy'oba ojja kuwuliriza kuba tetwagala ate baddemu bakwate muntu n'omu ku lw'ensonga ezitali zimu okugeza nga kafyu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Adam kulekayo babivuddeyo n'abalimi bannayuganda mwebintu bye mukoze tusanyuse nnyo mwe bali tujja mukomera tuli safe ne pulezidenti ali safe bampita Adamu bodegaadi wa Kyaggwe nsena kye neekweka era olufunya baziyeko fingerprints bankuba ebifaananyi byonna banninda muki mu database zaabwe so sikyana kye neekweka ndi bodegaadi engoye nga ziyuliso agadde kwambala bwe zityo oba engoye baziyuza nva mu komera sinakyusa obulago obulaba ate yabatugakutta obulago obulaba ekyo ki baali bantuga nga banzijja wali Kyagulanyi nga ze bodegaadi we neneebereramu nenwana nabo netwafunza amaanyi batusiye naye mukomera ne mukomera netumuwereyo security mukomera eryamukutteko mwebale nnyo bannayuganda mwebalire ddala enamba yange yesimu kanjira mwena mwena badiaspora bannayuganda bali wano eri 0704979798 Adamu Matovu yenze kanjiremu enamba 0704 90 79 78 Mr. Update wamulabyeko n'abantu abalala be basibye wangi Mr. Update n'abantu abalala Mr. Update ne Nabila bagenda kuba bakola ki babalirizinga very soon batwawudde ku bo bafe basooka okukwata ne bakwata leeta bagenda kuba bata very soon amangudde bagenda kuba batwegattako mu struggle so bwekitowe kiri ddala kyakabiri banagana mwebali nnyo mwebalire ddala 0704 90 79 78 that is my number. WhatsApp on me twogere tuguse struggle mwebali nnyo mwebalire ddala. Thank you so much. Yedembeera eri wano Magrega omukulembeze waffe Denisite naye wuno naye babadde bamukutte ne pulezidenti tukyasubira n'ebisingakaawo naye kyembakakasa bannayuganda abali eno tulina okununula eggwanga mu Uganda otudijja mu mikono gy'abatujju oba gy'abayeekiraawo nze mbakakasa nti gye tulaga tulabayo nze ndishuwa nti gye tulaga tulabayo ate bano abasajja tugenda bayo bakulyawo nga kaguuni kakamunye bwe kajjawo akakoko kati bakola bamanyi nti bibonyabonya omubiri so omubiri gwo bagutulugunya naye ate omwoyo omutima gwo gwasigala bukyayaayanira ekyukakyuka naye okimanyi nti obadde ku fayiro y'emu n'omukulembeze w'eggwanga omanyi kye kitegeeza ekyo wuuno wano tuvuddeyo banange ampadde ekyebiri yani bampadde ekyebiri wano ekinyanya amannya kalangizi fulanga weebale nnyo munnange bannayuganda kyekyo era nalumwa nnyo okuba nga ndi munda bakuba weeru nalibadde ndamulingamu ebyo byenaye ate nga kansala tubiika wempe mbabuulira amazima bano abasajja tubasobola era tebakola ensobe ku kalulu ka 2 kubanga fenna amaanyi tugatadde mu kalulu ka pulezidenti Kyagulanyi Sentamu Robert aka 2021 ako tebakazanyiramu mwezi 14 tusooka ka pulezidenti tusoka tuddako akalala nabagambye eggulo nakoze puroguramu eggulo ne mbagamba bwe mutabuto olwaliro ogenda omwezi 14 ani gwe batadde ku wanted Nananga nga tunakwata General Musa soko kwata General Muhozi yalagidde abasajja abesefusi ne batta abaana abafu abatalina na musango soko kole gundi ode kwata General Muhozi nga tunakwata nze musifalino mujjama mukututiza Uganda siyame gwenanga mwe tugenda bawulira kukola nsi mwe gwenanga enanga
wekozesebwa bino ebisajja nze sinnakwata ku muntu kuba abantu ku street mwe mwennyini mwe mwassa abaana baffe innocent bagambe nywa ku soda mwemwaodalinze ne mutta abaana baffe abasoma mu 13 baziiza kufaate ne batta kunanaagira oyagala jenonusa nkwate otwale ku polisi tolina kyogenda kunnanga wassa abaana baffe abatalina musango mbwamwe embeera eri wano naye nga bwe twabasuubiza batusaako buli kimu ekigenda maaso ku mukulembeze w'eggwanga ekyo kya international teri kuzikiza buli omu oli woba ojaguliza kuba kyemanyi buli omu ali ayagala otandika celebrations. Please celebrate from your areas. Tetwagala babakwate kafe, tetwagala wabeeko kintu kyonna kibatuka so abakyala ku Kyoto International katubasibula olwaliro bwotyo bulibadde mwebale kusaba abakozi kyonna kyemukoze okulaba nga omukulembeze ateebwa mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo tukyagendera ddala maaso nobaweereza embala wonna n'abatuuseewo please bwolaba notification dduka mangu ojje ku Kyoto olabe kyetuliwo okutuusaako okubaweereza Dorothy Williams musule bulungi mweraba temwerabira enkya tulina press conference e Kamwokya atasobodde kgenda Kamwokya beerako ku Kyoto International tujja batukuweereza. Thank you so much.